Paul Makati agambye my Valentines tuyengedde mu lunaku olwa Valentines lunakukusankwega n'ekitundu tuba tugenze mu lunaku olulala olwaleero Valentines katusuubire nti mwena abantu abaagalwa gyetubadde mujja mutugoberera pulogulaamu tuli ku ya mukwano era olunaku luno lutukwatirako ddala nnyo butereevu tuba tubala obulungi ennyo tubala ng'essankwega n'ekitundu tuba tugenze mu lunaku olulala olunaku olw'okubiri nga 14 February lubeera lunaku lwa Valentine's Day tubaaniriza mwena abakatwegatako ku pulogulaamu yaffe eno bujala ebeerayo Monday olw'okubiri n'olwokuna ya Monday n'olwokubiri tubeera n'ebbaluwa naye olwaleero lwa njawulo engeri gye tubeera nga tuli mu lunaku lwa Valentine's tusazeewo kugibaleetera ate tubabuulire ebikiri kutagana ku Valentine yaani biki byolina okukola ku lunaku luno okubeera n'omwagalwa wo mu Valentine's Day oyambala otya weeyisa otya byonna byonna ogenda kuba obiwulira ku lunaku olwaleero amu n'olunaku olw'enkya ate olunaku olw'enkya tugenda kuwa omukisa oweereza obubaka obw'enjawulo eri omwagalwa wo obeere nga omwagaliza olunaku olulungi ate obeere nga naawe osanyuka mu lunaku luno olw'abaagalana naye nga tetunnagenda mu maaso nnyo Maggie Anne ali wano kumpi agamba naye Valentine's agikoza atya Maggie? Valentine's Day. Yes. Buli muntu aliko gwayagala lwe lunaku oba kyekigambo kyeyandinyumiddwa okuwulira mu matu n'agamba bannange nange kirabika leero kanzuule ani anjagala buli muntu abeerawo ng'alindiridde oyinza okuba ng'olindiridde naye naawe lowooza ayo ani akulindiridde maniriza nate olunaku olwaleero lunaku lwa Monday essaawa zennyininnyini essaawa mukaaga n'ekitundu kamulege yatugambye nti tuyingidde olunaku lw'abaagala tugenda kuba tubanyonnyola olunaku olwo kutegeeza ki ye olunaku olwo ani yaluleeta erinnya eryo liyinza okuba nga lya muntu buntu naye nga ffe ate tumanye nti oba just kyo kya butonde kintu kyatondebwawo nga kiyitibwa ani Valentine's Maggie abantu bambuuza bulijjo era guno omukisa ndowooza katugutwalire eddala nga tutegeere abantu babuuza Maggie ani mufumbo si mufumbo nokulwa Valentine's omwagalwawe ye ku Valentine's amukoledde ki kiki ekyenjawulo ekiri ku Maggie ani ku lunaku luno mufumbo si mufumbo bantu munange bebasaba ekintu eky'omukwano Maggie okay nyinza okugamba nti ndowooza ndi mu mukwano oli mu mukwano newankubadde oyinza okugamba nti ndi mufumbo nomboza ate empeta erigwa era sirina mpeta so oli mu mukwano ogutambula era nange nindiridde olunaku lwaleero mwemisana yes nga tunga bukedde 14 akizibuuza akizeemu bulungi mumwe n'abadde bambuuza nga mpita eyo gw'okola naye ali atya gw'okola naye akugambye nti alina omwagalwa gwowenewo ekibuuzo kyo n'abadde akimbuuza mba mwemanyi mutudaawo Maggie Anne ye ali mu mukwano ogw'enjawulo naye nga tugeogeddeko ne Maggie kati sooka olinde yennyabo ekibuuzo nakiwulidde ssebo ninnyabo nange nina kyembuuza bw'onooba onzizeemu ng'oyogeza amazima nga nze bwe njogeza amazima era abantu nange bambuuza kibuuzo kyekimu bayirawe ng'olese n'okuba nti no balina okubuzaabuzibwa abantu bagamba abantu bano baakalana Maggie Anne kamule baagalana kati leero katutegeere Maggie Anne oba ayinayo omuntu omu anti oyogedde oyina omuntu omu nina omuntu kati nange njagala manye sibu taata ani gw'oyagala kamulege ya Abdul si musajja mufumbo musajja alina omwagalwa nga naye ali mu bulamu obulungi odde nange sinagattibwa mu mateeka naye nga nina omuntu gwenjagala ate nnyo naye gwaya twetegeka okufuna manye emikolo tegigwa bugwi nti nkya ngenda kuwasa oba kufumbirwa naye wabeerawo enteekateeka eyenjawulo kamulege ya Abdul musajja kugamba bakuveeko yali musajja alina omukyala relationship sina mukyala mufumbo naye nina omwagalwa bakuveeko anjagala bannange nange banneesonyiwe nange era bandeke nina omuntu wange gwenjagala era nange Valentine's
Wanji? Just yokuwa wango wowe dwa bwowe te chinacho chimu emitendero bachitaka sente nina brother wange mu Islam era yidi oba yali yidi oba yiba cyari kisibo bari bayingira mu kisibo yayita mukyala we na mugamba kwanga obera okoze ekibi obera no muntu ngasimwa ritikirizwa yayita mukyala we na mugamba manyi tuite sheikh sheikh ndoze yes yes kamuregeya muri mu zibu kiyo kubanga wowe wane muno tchina mwaula mubanji n'ugamba ndende tchina mbuzibu nakamuna kedaga na yo wowe muntu go yagala tojja kuwowa buligo sanze tutugende nkuwowe kati ngabo nkugambi era ngenda kumuwa wacho nchimusubiza tugenda kuwowa kwa tujja kuwowa chama cha fena ye nenga manyiti insha Allah guno maka iguna aba ngati kunagwako ate na mwenja baita bali ba ujala mbagamba Abdul tutuso kuwowa ne baga bromo muteke mu kidala nacho chicho chiveo okay chichi singo bukuru kasaba ulide mage kujukisa ku bantu kuluna kuno Valentines Valentines yali mubulizi kubaita priest mu kiboga Roma echa Italy omubulizi ono no ya abawaliwo emperor ba emperor babera abafuzi ba matwali nan kugamba asala una gamba kino yes. Kikolebwe kinonga ya wemi kugamba emperor abamusajja mukulu nyaba wa manyi nyo abatera kuba ba maje abateka ke kintu echo yes yali yagana abajasi wamuna abantu abajasi abegwanga ba Roma kuberanga beta ba mu mikolo ja chachi gagamba ngo kubulira okuweleza mu chachi ngatayagala nechilala ngata nabaula ne bachala babwe ngagamba omuboli mujasi toyina kubera muwamaje so emperor na chigana kumbe priest ono yavayo Valentine amta Valentine natandiko kuberanga agatate amajegano kubachala nafu na bachana banga bagatta ye mu chachi nabiranga babulira nechi nebintu byeddini emperor chamunyize nyo Emperor chamunyiza nyo nera. Bwe yakimanya kubanga mukusoka yali abagatta mu bubba. Bubba. Ngatamanyi emperor. Katurafu necho namukwata namugalira namuteka mukomera. Uramuteka mukomera nasigalanga akole bintu byenja ulu mukomera. Kubanga era emperor yina muwalawe. Yayina echa yali atawanyizibwa obuladde obwenja ulu. Valentine zone munange nakola ki? Namuwonya. Ngali mukomera mu byamagero ebya mukama biba byamagero. Asobola musabira, asobola kumuwa amazi something yamuwonya. Uyamuwonya priest unakule yasalawo. Au emperor yasalawo nakuono omwami Valentine zakole ki? Atibwe. Mukutibwa yawandike ebbaluwa yali esembayo na ngajiwandikira omuwala. Naga munange sobodde kulaba unakulu sembyeyo. Nayo bubaka mukuleke dela nateka ko yours Valentine's obanze Valentine's wo na uweleza obako obo eliyo muwala omwala muwala wa emperor oli kafuna kuwabulwa yours Valentine yes kanga uwandike barua nenteka ko yours magi magi and lieri nyali yange so si Valentine wo yours Nzowo nze owo magi. Naye oto wali wengeri no izokola. Kiri bwe kiti era abantu abo bebuza unyo. Bagamba nti omuntu ono yattibwa lwa mukwano. Olwo mukyala. Olwo mukyala. So si bwe kyali. Yes. Kintu kino kyali nti nno olw'okuba yagattanga abaagalana. Era ekintu kino kya Valentine kyandibadde nti baagalana bokka be bamanyanga abantu abali mu bufumbo obutukuvu. Oba abawoweddwanga kamulegeya wemva omumubuuza bebandi badde bakuza olunaku luno yes. Era eyo mu Roma abantu abo bebakuza olunaku lwakuba nti kati ffe ng'Abafirika tumanyi nti no Valentine's Day ya buli muntu kwegamba abaagalana oba maama wo oba muganda wo yes, buli muntu yenna osobola omwagala naye kyesigamibwa nnyo ku bufumbo obutukuvu. Okay. Era omuwala ono yali tamwagala, yali tamwagala. Just yali mukwano gwe. Naye yamuwandikira ebbaluwa ng'omuntu gwe banyumyanga bonna mu kkomera. N'omuntu gwe yawonya. Yes, n'omuntu gwe yawonya. N'amuwandikira wami n'amugamba sisobodde kulaba ku lunaku olusimbayo. Naye nze obwo Valentine. Era okuva olwattibwa, weyamala okuttibwa, we balinnya okutuwa bulamu awo. Weyamala okuttibwa, omwami ono ebiseera ebyo yali pop. Gweta papa. Namugulamu erinnya lya babayita saint abeera bamuteka mu lubu lwabo abakkiriza
Saint Valentine's. Yes, na ingira olubu. Olubu lw'abakkiriza. Lw'abakkiriza. Naye mpulira mbu. Okay, research jitwakozeko oba jitukolako. Nti wasoka kuyitawo kaseera nga yeerabiddwa. Yes, bamala na kumuzika. Bamuzika ni waitawo emyaka nga yeerabiddwa. Oyo pop papa yasalawo n'agamba lwaki omuziro ono? Tumuteka koka sende, tumutukuza mulubu. Tetumutukuza. Yes, ati no myaka chejo magi. Balinda baba ne myaka jali ruenda chenda mukati kulina 19. Ejali jisiseo obeja. Jo kuitawo bamuta mu myaka ja 2089 ne waitawo emyaka paka ku bina chenda mu mukaga. Then aloka pop amutukuza mulubu lwabaki lwabaki lwabakiriza okuvolo. Nataniko kuitibwa Saint Valentine's Day nga basalibratinga olunaku luno. Echenja ulo choyogeddeko magi fa abasiraamu olunaku luno tetutukuza. Kyobalanga sitesiganye eyo nyo. Olutukuvu mu bufumbo olwabagatti. Abantu abagatti abagala n'abagatti. Ngo chawuddeko ku kyabasiraamu bo fe olunaku teruliyo fe tugamba nti olunaku luno. Omuntu omwagala buli kanaku sitwantu wala inaku lulumuru lugamba nti njagala nnyo mukazi wange bo enzikiriza eyaffe abasajja abaisiramu naye ateeka abudu naye nga tekitugaana tekibagaana omuntu kinomu kino kiringa birthday y'omuntu nti gwoyina ebibeera unge ebbanga litambula naye era lwe wazaali bwoyina okukola ki okulutukuza yes ate naffe wano mupogamu ojala ndowooza naffe onaku ntu oluserebuletinga nnyo kubanga wanate womanyira ddala ekino si ky'omuntu gw'oyagala magi nti olunaku luno akoza atya olunaku luno aliludda wa olunaku luno tulutwala nti ozza obujja oba omu mukwano gwammwe luba lukulu nnyo magi okubeera nga omuntu gwetugambye ka olunaku lwaleero oba akafuluma wano saawa zino ng'omusanga ali akutta ekimuli ekinene magi an ntenebwa okindeetera wansindikidde wano kamesege n'abuuza nti erinnya eryo baalituuma lunaku olwo oba lyali lya muntu yes nga bw'ono owulira Abdul. Yes. Abdul akoze ebintu byabazira kwegamba ayina ebintu byewaddeyo okukola. Naye bw'abanga avudde mu nsi muno. Erinnya eryo katulisigalo tulikuzenga. Tukulizibwe. Tuliyite Abdul. Yes. Abdul faza oyo yali Valentine. Bali bamuyita erinnya lye yali Valentine. Mula bano tukuza olunaku lw'abazira mu Uganda abahilo abakola batuka abakola ebyenjawulo mwaffe mu ggwanga Uganda. No, tekyawuka nako. Era njagala bagende bayira njagala mulabe olunaku lw'abajulizi e Namugongo. Bafaza bambala nnyo red ku lunaku lw'abazira. Lw'abazira. E Namugongo. Ekyo bigo byensinga mu dini. Yes, bambala red. Red enetegeeza kino. Olunaku lw'abaki? Lwa Valentine. Omanyi lwaki nti nno yafiiririra yali muzira yafuuka omuzira oluvannyuma lw'okukola ekyobuzira ekyokugatta abantu ekyokugatta abantu kyovala nga twambala red ne black ku lunaku lwa Valentine's Day kati nno wano wafa e Uganda magi okujjukizaako tetwali nnyo olunaku lukulu era abantu tebaalufangako nnyo nga tebalumanyi olunaku lwa Valentine's naye waliwo omusajja yeesimbawo ko ne wano kuba mmeeya omukulu Peter Sematimba yaluleta omusajja oyo omumanyi ye ebintu bye byakweyagala ebintu bye byamukwano bingi nnyo oba omutunuulidde weyatambula n'agendako mu kibuga New York ekyamerica gye yajja ibo nga balukuza era basanga nga balukuza nnyo ebinyofu bitambula abantu bali mu ssanyu ery'amaanyi Peter Sematimba myaka ndowooza kati gigenda nga mu 8 emabega najja wano n'olunaku olwo nagamba nafutwa nkodukola ki lutsabibutingale yalogerera nnyo natambula ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo Peter Sematimba tukwebaza okubeera nga wasalawo tena fino tulaga nti tulina okuba nga tuselebratinga olunaku luno lwali 90s tuna okuwabulwa wano nti mu 90s nti Peter Sematimba weyajja natandika okululaga bannayuganda nti namwe mulina okuselebratinga olunaku luno lwa Valentine tandika okwambala obumuli otandika okwambala red n'empale eza black oba mpale ya black abaana ne batandika okugaba obumuli nonje jukiza nze n'okusomero manye nga kusomero tutegera nnyo bintu bya Valentine tukimanyi nnyo naye nga omanyi nti lunaku lwa mukwano
musomero mu high school nemusinia abana ba olunaku olwo walabanga ebintu ebyenjawulo nezijukirana bitya nga olaba ka girlfriend oba ka boyfriend abamaze banga abakuba emiggo gine gya kapo wewategereranga kapo z'abaana era emiggo negivuga ku mande katugeze gyabadde yegenda kubeerawo nkya abasomesa bategeranga nnyo nti okay bano bali mu kino kati ku mande bakulakutana emiggo negivaayo mwe babuli kapo mukapolinga mu somero mwajja kufumbirwa oba mwajja naye nga ekya abasomesa bali batu yes omwami omu yabadde angamba twali tukira ku lunaku olwa Valentine n'angamba omwana nga okyasoma leka kutankuula mukwano yes guleke gube waberenga kwegamba waberenga awantu awazibu wali olabyeko muzinga gw'enjuki bw'oba tonnagukwatako bw'oti zibeerawo naye kwa bamuko kasita okubamu ejjinja oba zibukulu olabye so totankuula mukwano bw'oba okyasoma yes guleke then otuuse ekiseera kyago ulioke gukozire ki ulioke guveeyo kubanga naye kyawulinga lugendo kyawulemu ababanga basoma waliwo abasoma abawezeza emyaka abiri abo bali mumukwanoolindekere naye taata omwana wo bwoba omusomeseza ali makerere oyagandi tazabeere mulaavu anti emakerere teri muto emakerere naye ati bwekiba kisobose nze sikiwagira nnyo yandisoose n'amaliriza ebitabo bye ddala bano abali mu siniya 1 paka siniya 6 abo banange mulindeekoomukwanoamakerere omuntu abayesalirawo tugendekomukomulatukomyeyo tunawomula era njagala kino nkikakatizi nina akaboozi akalala mu magi kengenda okuwa otuvudde mu kuwumula oko kakwatagane ddala mu ssomero mula ku lunaku luno kalisokyotegeeza okugatta kali kenkuwadde tugenda kuba nga mbabulirayo aka ngaoli mu high school nga tugendeko mukanyizaako ntukomewo ate tovaawo tukyali mu lunaku olwabaagalana oh my god tege we bali nyaka yimba ako producer will be your valentines today twebuze ekibuuzo naffe olwaleero ani agenda okubeera valentines wo tagwa bugwi oyina okumanya oyina okufuna valentines olunaku olwaleero abamu mulina okubuzaabuziwa leero ani leero olina okumanya era olina okumanya nti ono ye mukazi wange ye boyfriend wange ku lunaku olwaleero teri kulimba kulala kwonna era omuntu weyebuzaabuza olunaku olwaleero wandiika ebbaluwa kuwujja tujja gisoma wiiki kyekyamazima bagi nza mbiwulidde bw'ofuna okubuzaabuzibwa kwonna wandiika ebbaluwa tujja bigonjo obadde okyalinako otuwa high school munnange mu masomero mubeerayo baminisita baminisita abaagala abaana tukivumirira baticha abaagala abaana ku lunaku olwa valentines nga luno olunaku olwo twali ku ssomero mwana muwala ng'aleeta akamuli mwana muwala mwana wa ssomero aleeta akamuli akaleetera mista kyokka omwana ono alina n'omulenzi gwe basoma busomi naye ye tamu talina kamuleetedde yes akaleetera ani mista era omulenzi olwakitegeera nti akamuli bakaleetedde mista olwebbuba yatabukanomuwalakusomero yakalinda bakamuwe natakafuna bagenda okuddamu nga bakalengera mu staff room yali amulabye bifo yes ngaakalinayes entabwe evaawa omwana yeekalakaasa bulijjo nimba bulijjo ku ssomero valentines day omulenzi yeekalakaasa bayomba nesikwagala ndeka nesonyiwa edimaster kilasiti kyabakwata kyekibatabula nti ono alesa akamuli n'akawa mista ki sipaka mu staff room olaba mista waswala naye nebamugjayo ani yaloopa buli wabeerawo akavuyo bitegeerekeka yes kati webaabayita nebaatula buli kimu omwana ekizuuka nti abadde ayagala ticha ate ngaayagala neki
Naye omu Europe aba ntu aba bedda abazungu kale naba lalenses zali zisomoseemu ezaba Afrika bo mukwano gwabwe tewalinga wonnyo kadi tukwata ka kadi yes yenga yinza omutwala kuluzi wayinga yanga yobusikosiko iwa mukonzi konzi kukola well oluzi bo mukonzi konzi omuli obumerere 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 obumerere
akamuli okanoga bonova ku buno batukole de bwena kuzino uri at fish yes ne bali banoga akamuli akali nacho nakakuwa ngakali kole kachi aliko na amazigali okitegera abala bakwatanga ze bayitanga baziyitanga chi ensali ensali manya ensali zibera ku nsiko nzimanje banoga kuba yes ogena kutale no mwagalawo nono gensali nolo kujiteka clips ensali no gamba baby e celebrating e yeda yes abasajja ne ne bisoboka era bino bitubira gwa ojja kusubira anti no muntu ino mukolere chintu ekinene nnyo musanyi so sanga sike chikola chi sike chimusanyi sanga kantu katono nnyo kagenda mwewunyi tatabere musanyifu kati nga akomaki gwa watyango muntu akutta akantu akwadde ntuntunu akwadde ntuntunu anyonze nyonzo zimanyi nyonza eh ozimanyi nyonza oli ozirabye ko bila konsi kunizo kuba sazijukira bulungi za okay bibala bibala bya konsi ko nokola chi no obimwa so abachala ikirala nga tuli wano mu Africa nakoze koko era ne bangamba nti omuchala omuwe chimuri choyokira nga ko omukwaza fena tuchimanyi nti oluna kuluno lubalwa wabirabo wabimuri abasinga era abanafa aberu ye kasitomu waka muli obokoze eki obo maliriza kamulinga ka red ono na kigamba ko aba kuyina obo muyina kati ato mu Africa akolati mu Africa baga muna sija kulya bi muli so tompa bi muli nayinga ebi muli pye bimu ku bintu abazungu bebe bakolanga ki akugamba noko ya basinga wampa de sente ne negulira anzi kati zino sente zakoze ne mubikirizo unakolwalira kiriza ebi muri kiriza kona ka yes atine kirala sinzira kumwagalwa ogoje kusubira anti no kino kyeshige no musanyusa naye atenga waliwe kirala eki baki musanyusa manya kwanga gobo mutegero obo mumanyi no manya anti magi an kino kimunyeza magi an kino kimusanyusa so tegero mwagalwa mukolere kachi akakolashi akamusanyusa kubanga ono mukwanogo wamutegera nakutegera yes. Ate omuyambuziza ko nangamba kati magi wembera nina abantu abasukka mu babiri okay echo nzo kuchiddamu nokunura vainte ngai twayogende ko libera lwa mwagala nabagana ina kubera tugata ko bantu balala bobo ina banji yeso baleke era kati kuluna kuluno kinagambe rumanyisa buli kintu kitufu twade ko musomero musomeza twamutegera ali agala omwana kati kuluno ero luna ko bwa obuzimu mwabula byo bwa mufira ono ko ero ino kumanya Abdul Talinangi Valentines kati yocha katanja gala ebwanangu ono ko ero lwa makulu ngojeka abantu bemutali nabo kumpi abatambula abali ewala naye omuntu gobera naye mu nyombo bagobera naye munakweza abulikanaku olwayo lwo ino kumanya nti kundi ono anjagala atakola ki tanjagala kubanga muna do celebrating aba babiri kakati katuze ko engere magi enaku zino oba gwali awo jo sobola ku celebrating olunaku lwa leero bintu bingi nnyo bintu bingi nnyo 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 tujja kuba tubyogera ko tugenda bale kira kebi mu gatuna bakumbula omuntu leero oba incha abasinga betogera leero temukitegera naye bwe babukedde osobola okutwala koyogo yagala fo Adina yes ate dina ne yenja ulo bayo gikole yenja ulo kakole nji kama kwata kwata kando ziteke kando nya teka ku nsonda ya table sonda ya table ebere dina eyenja oteke kimuli wakati ku dina table oteke wali omubisi hani omubisi wa aguteke side shi guteke kumpira ne kimuli bukiri oshegera ngabironywa katunda nabo kwata mu rugalo nabingalozo bulungi ze zibelenga nyonjo bo kwata mu ngalo munno muweko kurugalo akombe ki akombo rugalo akomba akagalo omulage omukwano ogwenja ulu olaba magi kando kuva danenge tubatugenze mu kisenge zikola ibintu ebyenja ulu zikola ki kando kasto jako light izo nazinezaka noleka ko kando kando iraga kifananyi ebiranga ekisikirize ebe iraga cha wanoko dim yes engere jo lengera mu muteri mukwano gunyumanga wali wechizikiza
akaziki za akatanga alako sura obukuru bwa kande eno so dina nama giboyo gederi sana ko kando ebile ko kakando kola yechenja ulo abantu musindika mabaluwa ngamuguze magule tingu bampe yakalaboka kadi ya Valentine's nungi chidi okay nebwe kola yechenja we chisoka kwecho gweyo designing nga gwe nga kadi yes otaitekemo obugambo era agenti yanja ulo kulona kulu tata musoke kuagala nyo onakulo wasoka okuntu alako wano mama semanda aha kwa tata musokalaba nga chimukute kunyonga yali ne muchi nga yali mulave chirala proposing boba wali olemedwa ochatula obanga bulijjo nonya bebe nyinza mukolera yochi okusinzira line banga lyetumaze fenna anjagadde abeddewo mu bulungi musanyu ne munaku abeddewo mu bwavu ngambudabuda ngansembeza mu kifuba kye ababami abalenzi kino kye kiraga nti ogenze kumutendera omulala proposinga muno muteke kaka weta ene mpeta gy'omwambaza ng'omulaze nti yeye gw'oyagala egenda mugumya egenda kubanga atandika okwejjako bali omanyi lwakya abakyala oba abawala abamu abeera awo nga tateredde ali wakati agamba ngende eno ayugayuga ngamba nzire eno nzire eno oba ono ye yantutte eggulo autu oba ye ono ye mutuufu oba gwe nnaalaba enkya ye mutuufu oba gwe nnaalaba lwi ye mutuufu kino kimujja mu bambi okuyugayuga agamba nti empeta eno kubanga ebeera mugira bange ekyangu nti si ya mu chaachi naye endetera oguma bagiyita nkusibidde nkusibiddeawo musibe siyasire nakkiriza nti empeta ey'okubiri nga balabako eno yes true weweyo yes weweyo mugambe nti nkwagala era keka akaweta kange kankusibiddeawo wejjeeko abalala siyasire nja kikola kikulu nyuma ngenda kubejjako naye bwoba togitaddeeko nja kubeeraawo nga njugayuga otuuka n'okunsanga n'abalala ogamba omukyala wange kiki kyewanteekako ekiraga nti nze yenze kituufu nnyo twongera okubajjukiza olwaleero puroguramu zaffe zino ezawujala ziri special nnyo olw'ensonga ya Valentine tusoma bbaluwa olwaleero ne bali tugiyimirizaamu n'olunaku olwankya weereza obubaka bwo ku Facebook page yaffe Wujala Bukedde TV 1 weereza obubaka weyagaliza omwagala wo olunaku luno saba akayimba kuyagala tukubire olunaku luno kaweereze ku Facebook page yaffe oba osobola okuweereza obubaka bwera ng'oyita ku 0773 95 27 17 mwena abali ku YouTube mwena tubagaliza Valentine's ennungi era nammwe musobola okukola kintu kyekimu musobola okuweereza obubaka ng'ate oyita ku ssimu ezemu ngalo eri osogenda mu meseji yo n'owandiika Wujala lekawo akabanga wandika obubaka bwo obw'omwagalwa wo obuweereze ku 8338. Pulogulaamu tugiba wadde tubeere nga buli omu aweereza omwagalwa we mwe tetunnagenda kweyongerayo ate katuke tuwumulemu tukomewo tuwongere okuwa obukodyo obw'omukwano. Drowning in your love. Backstreet. Backstreet Boys. Ekinneewunyisa ku balenzi abo tewali luyimba lwe baakola nga terukwatagana ku mukwano. Abantu bakola oluyimba ne bayimba. Ngolese naabo. Ngolese naabo. Abantu abasinga laba manji etegeeza. Hanze byonna mubikole. Mwekalakaasi. Mwevume. Mulwane. Ebyobufuzi bibawule na buli kimu era gye kigwera. Guba mukwano kyovulanga gubeerawo saawa zino nti ffe tulina obbawummuza wamulina stress mwabiddwa bababbye kwegamba babafeze mumenyese mwetisa ebintu eyo gye muyitidde muzze muttegana bambi ng'olina stress ogamba ssente ntaddemu nnyingi tenzigyemu siraba zifuluma ffe mukwano tuli bukwanga tukuwummuza birowoozo byonna gye bigwera laavu tino omukyala gw'olina ewaka oba omwami gw'olina yatuukana kukubaakubaako n'agamba nti bebe tofaayo ekisinga okumpa amaanyi n'okuneewuunyisa era mukama katonda yatonda omukwano yatonda nnyo abantu batabuka abantu betulaba abakambwe
ababuli kala pata kuoba ngo bagamba nti jita mukuona ko na yenga watu se ku kigambo kyo mukwano yasoka wansi afuka mira wansi ngo mukwano gumukutte era mukwano kintu kikulu nnyo omukwano gwe gutambuza obulamu bonna mu nsi bucho kwata kengalo tunonya sente ezabuli kala n'otagala nga magibwa agambye n'odino n'odino nenga gyetukomekereza gwe mukwano ye famire ye mukyala bonnoonoonya babeege bulungi naye ng'olina akwagala ng'olina gw'oyagala so omukwano ku lunaku olwaleero ku lunaku lwago kuba gw'amaanyi nnyo era tuba twagala mukole ebintu eby'omukwano nga mumagi byagenda otugamba mumagi olina okukola kyolwaleero olunaku olwaleero ng'okusinziira ku buli bwe tubadde twamaliriza tubadde tubawaddeko bimu naye era twapropose nze omuntu you can get married kitegeera musobola okufumbiriganwa ku lunaku olwo lwennyini nyini omuntu n'omusurprise nga ngumugamba leero nkuwasa kyesimanyi nti kiyinza okubeera ekyangu naye ate nga teriyo kitasoboka abantu beewasa mu buli ngeri yonna ekirala ga greeting cards gattamu bujuwal oteekemu chocolate oteekemu obumuli oyinza okukatwala nga kagundi babuyita batya buno then oteekamu obuntu bungi nnyo obw'enjawulo yes. omuntu yeesunga nnyo okuba nga abikkula akantu ako okulaba biki ebyomuteereddemu nga ogattaku ekyo mwagi kolayo ekintu ekyenjawulo era abakyala be bagula empale zaabwe tutegeeza nikas ez'omunda oba ng'oli musajja olwaleero omukyala mugulire yakapale kanika genda ogule kanika akalungi okagule karapinge kirabo omukyala omuwe surprise yakapale okitegeera oyinza okugula obupale bubiri oba dazini omukyala n'okamutwaya n'okamuteera ku ku dina kubanga olunaku kuno lugenda ne dina omuntu yina mutwaleko out gwe tetutegeeza nti gwa atalina zino za dina za serena za biki titosobola mutwala oyinza omutwalako ewammwe gye musobola yonna mukafunda n'ogenda n'akapaketi kakempale olunaku n'ogamba mukazi wange nkwagala nnyo naninawo akalabo kaakano n'okamuwanga ojja kukagula ng'otuuse ewaka tujja kukagula nga okoze eki ng'otuuse ewaka oba olunaku n'omuwe time tosobola naye bulijjo mweraba bwerabi n'agenda bannange olwaleero nemba musuzeewa beerako naye leero oba muliwaka muyinza n'okubeera ewaka beera ewaka siibako naye siibako naye musiibe eyo mu kisenge ebyokulya binaabasanga eyo osiibe naye amasimu mugajjeeko aga amasimu kyekintu ekikyankalanya nebwe muba nti nno muyina bwe muli nga muwulirayo ensi yammwe ku ssaawa eyo naye simu kasitevuga okimanyi nti bayinza okuba nga basanyufu naye simu neevuga ataani oyo okutabuka nekutandikiraawo nemuvaawo ate nga mukoze ki nga mutabuse nga n'okwawukana mwawukanya amasimu gajjeeko beera naye mu kisenge muwe olunaku olwo ojja mufunamu bingi naye agenda kukufunamu bingi kubanga yoyo gw'oyagala ate era yakwagala ye mukwano gwe naye yandikwesunze obeere naye waliwo mbuuziza nambuuza nti olwo olunaku nazo nalwo lubeera holiday ng'endala zonna nedda olunaku luno ekyenjawulo ekirulina ddo mu nsi yonna lwo teluliiko public holiday official public holiday teyateekebwawo era tebakulimba nti abantu bawummula oba waliwo ensi etakola lukuzibwa abantu ab'enjawulo naye teruliiko lunaku nti bawumudde kyeterikukola valentines day no tujja kukola nafe tujja beerawo wanenkya era nawe tukukubiriza okole naye tulukuze nnyo akawungeezi ngamaze okukola emirimu ate akawungeezi kubanga nolira n'obulamu obwa love butandika nnyo akawungeezi nga situese eno ey'omusana evuddewo emisanaes niwobaawo mulala nsindikira meseji nambuuza nti ate bwe mbeera nzekka ngenda dukuza ntya bwobeera wekka era osobola okukuza olunaku ono bulungi nnyo kubanga bwobeera wekka simanyi olina abaagalwa olinayo maama wo olinayo taata wo olinayo baganda bo so osobola nnyo okugamba nti kaakati kaŋŋende ndukuze n'abaganda bange noyita muganda oba omuwala n'obeera naye olunaku olwo nga gwoli oka tolina mwagalwa yes oluyinza n'okuyita mikwano gyo n'obalaga engeri gy'ofaayo gye bali engeri gy'obavaluinga nti bamuwendo nnyo mu bulamu bwo bayite
mugende ko ku big party. Magi. Omanyini no runaku luleka mark mu bulamu bw'omuntu. Weba wolo na kuolukulu. Buli muntu welutu uka, ata kujukira. So, echitu chwa wadoo muntu wolo na kuolualero. Echitabu chana chwa wadoo muntu wolo na kuolualero. Eyo jilese maka mbula muwe. So, Valentine's buluwene tuuka. No, kubada inzo kubada inzo kwecha angira kuboli yawa mbisele vijia maso. Nebuli Valentine's wetuuka, aja kukebe lakasawa kwa muwa kalonji. Agambe kalu na kubwaiwe utisawa weziti magi ani yampa kasawa kano. Chija muwa liliza. Akubida akasimu, agambe banangu, mano yali anjagala. Ulaba yampa akasawa. So, luleke mark, mbula mbula, take away chintu, echina aleka, nga pakulabida ko. Echina kujuki, echina mnetiro mtu yopanga kujuki. Togede kusawa, mwabasolo gula masawa. Perfume nonji, gulayo ka perfume, akalonji. Gulayo, akantu engato, msote wa ya galachi, enzo kupa ya gala belt. Saja wa misipi, achosu tuse misipi. Kulayo musipi magi ani. Kutuwa lido magarawa ukuluna kuhulu. Kulayo surprise. Kuwange na kuzinezi, kuzibuwa, ziba za surprise. Musurprise ingine chata sobo la kukula chi. Kukula, uchitegira. Nga ujoko vile vintu ya birthday, tukuza birthday. Nomu cake, nezibira cake. Akale iloka mkwanu. Ebele love. Obuntu wabuwa love, wabuwa kulembeza. Mugambe magi ani. Nyala siba kuna olu na kuhulu. Wale ilu. Tugamba gwali ilu. Mutwale munjala. Munjala? Yes. Bamukole njala. Bamukole njala ngotudamu. Kwa wazikola. Bebi o ya galachi. Nima bamukola wali. Njala vazie. Nga wali bazikole. Bamukole zebigele. Mutwale kwa mufesho. Mweta katunda goka muweleza. Musibia katawel. Mwachitaba. Ebi ntu ngebi. Omuntu kasomu wa time magi. Nunga manti magi. Ndina yoru wale. Ebi la surprise. Okay. Ndoza mwabihulide. Aba bachala. Nda kuwa nkuma ondo zambabuli lebichi vya tugendo kuwanga tukolera aba sweethearts bafe kuluna koro. Na vichi aba agala na vetuta inakola okubanti tunyiza aba vetuwa agala kuwanga lebise lebise inga lumuzika aba ntu abamu. Bao kanye katugende mkaimba kwa tena tetu komeo tuunzike program tovaho. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. Say a little
reaching for the love that seems so far. Oh, my love. Mm. Westlife. Kikayemba ketuomo dena koko. Nika tusobile obayimba betukua dolu na kuruwari. Mino webu kuteka. Boli ino mutindira webu kutademu. Yeah. Modu tuwa ingide de ya Valentine. So, tuobida. Omwagala oye nana oye nobu imba bumu weleza. Mm. Nyo kuongela kwecho. Yongela otuweleze. Obubaka boba Valentine's ngoita kumikutu jafe ejenja uro. So kila dala, osobola tuiti itaku 0 7 9 5 7 0 7 5 7 9 5 7 weleza obubaka, mwayagaliza omwagala wo Valentine's enonji, mwayagaliza mwagala wo ekire kirungi, mwayagaliza mwagala wo buli kirungi ku lunaku olwaleero. Weleza obubaka ate n'obasi Facebook magi. Obubaka bwa Facebook. Facebook account ya fokusooka olina girayikinga n'olyokoteeka ekyo nakyo botadde eri bujala ku Bukedde TV 1. Bw'oba oyagala okubanga otwegattako, wujala ku Bukedde TV 1. Wandika obubaka, sindika ku 8 3 3 8 ngoyita kuja leera. Twebuuza nti kiki kye wandikoledde omwagalwa wo? Yes. Lunaku olwo lwennyini, lunaku luno. Olwa bale entaini. Nabadde nkyayogera ku ki abakyala kye tulina okukola, ndowooza tuzina nti tuvaawo. Abakyala, mwami wo muntera nnyo ebintu by'okusiika n'okufumba emmere, ogisiise tuginyizeeko gamba fumba ku mmere embobeze, fumba ku mmere enganda ffe ng'abakyala Abaganda. Abami waffe tubafumbire ku mmere enganda nga sinsiike, nteeka ku kifumba ku kinyeebwa n'ekyennyanja. Omwami, alabe nti nno yes yawasa omukyala. Omanyi omukyala ekimufula okubeera omukyala, ndowooza n'enfumba kintu kikulu nnyo. Abeere special mu kufumba olunaku olwo. Akamuwe naye yeewuunye nnyo nti omukyala wange yayinza kukola ako. Akantu bwe kati. Twongera era ne tugamba mwena mwena awo osobola eky'okuweereza era weereza obubaka. Obubaka tuwagadde nnyo olunaku olwaleero. Saba akayimba akaweereza omwagalwa wo oba tuweereze ekintu ky'olowooza nti kyewaali omwagala wo kye yandikoledde ku lunaku lwaleero. Mwagala wo ki kyayinza okukolera n'omanya nti ono omuntu akwagala olunaku lwaleero. Weereza obubaka ng'otutegeeza omwagala omuntu akwagala ku lunaku nga luno alina kukolera ki. Weereza obubaka ng'oyita ku 7 7 3 9 5 7 1 7. Zeno nga mmaliriza olunaku olwaleero. Valentine's eno ngenda giweereza abantu ab'enjawulo. Nja kuweereza maama wange Valentine's, nja kuweereza omwana wange Nathaniel Josali Asha Valentine's ennungi, maama wa muzaala njamuweereza ne Valentine's ennungi. Nja kuba giweereza emikwano egibaddewo mu bulamu bwange gyonna, nti bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala olunaku luno ndubawadde era n'obuyimba buno obuzannyo olunaku olwaleero mbubaweereza. Ate Magi, nange bwe ntyo ngenda kuba njiweereza maama wange omulungi, ba aunties bange, ba mikwano gyange mwenna mwenna, nti nno happy Valentine's Day. Ne gwe njagala ennyo, bwaba njagala nti nawe nze nkwagala nnyo. Kuno kuno luli special, wakita omugamba amannya mwogere ku mannya. Kuno kuno luli special Magi. Abdul. Erinnya lukwetakuza mwakwe. Tulireke kale twebatebe tukoze nawo Magi. Abantu bajukize olunaku lw'enkya mukuba amasimu, mujja kuba amasimu live muweereze abaagala abammwe. Ate beerako tulina ekyenjawulo olunaku lw'enkya, beera ku live show yaffe enkya tulina ekyenjawulo kye tugenda obateekamu. Okay, ndowooza ekyenjawulo mukirindirire kubanga ekiri mutu kimanyibwa nannyini kyo. Nakati ndabadde ku kamera Josephine Bombi bebakwasaganyiza ekifaananyi ekyo. Nurudini ntege producer waffe atera eri Nurudini kwebaza mwaka ensusu olwaleero obuyimba bw'owadde amatu gaffe. Ntege weebale, katusubire naawe omwagalwa wo hawa. Omanyi n'obyagambye mukyala we naye omutumidde naye nga nange mutumidde Nurudini Ntege ng'osinziira mu Nurudini Ntege. Okay, niwe ndoza hawa nange nkutumiddeko mukwano nti webale mutukuumira gwasinga mu kintu kino abalala bali ku yaabwe abalala be bali tewali tekimuzibeere bulungi.